Amayumba amanene nga bakyali bato nbalabule, era nsaagala muvubuka abukuutana kuzimba nnyumba olw'okuba nti akeezimbira, ate sente ezikola emirimu ozimbyemu ennyumba. Okutta obukadde 500 ozimbye ennyumba, ate z'osuubuza e China, ate ennyumba n'ogikwata n'ogitwala mu banka, ate banka ekuwa esente ku sente zo n'ekugjako n'amagoba. Okola mu ngeri ya mutindo, abavuka tebapapa. Kaakati ssebo Katikkiro ow'ekitiibwa, sinaba kugenda wala, omenye etteeka, omenye etteeka lya katto article namba 1 akawaayiro A erigamba tompa magezi katompa tekatto. Ebakubadde omenye etteeka engeri gy'oli ow'ekitiibwa, omanyi bagamba okumanya tekukoma, ne bw'okyadde akuba eŋŋoma n'okina. Kaakati Mister Katikkiro, kakuba ekibalo nga nsinziira ku sente gy'oyogedde. Ogambye singa omuvubuka yenna abadde miliyoni 5 tatawaana okuzimba, wabula agende China mbasuubule. Katikkiro, wali okoze ku bizinesi yonna ng'abali mu debate kikuyisa mu maaso, kyobadde olina okubabula okusinga omuvubuka aba n'obukadde 500 akwateko obukadde 1,000 azimbeko ennyumba enkyamunkyamu, afune obukadde 200 abuteeka ku banka, afune obukadde 150 abukolemu bizinesi. Ekyo kyobadde olina okubabula. Lwaki osobola okukola bizinesi leero ya miliyoni 5 n'ogenda okuzimbako, enkya ne bakufera, oba ne wayitawo omwezi bizinesi n'ekyakalana, esente zonna zisobola okugwako n'osigala ku zero nga tewazimba nnyumba? Ekitegeeza olina okusigala ng'osasula rent. Katugeze osasula 20,000, oluusi olinamu ne ku mabanja. Katonda n'akuyamba n'ofuna akalimu nga bakukozesa, esente gye bakusasula zikumala kusasula rent nakulyako oti ne fees w'abaana. Kati omuntu eyazimbako ennyumba enkyamunkyamu n'akwata miliyoni 2 n'akiteeka mu banka, n'akwata 150 n'akitandikirawo bizinesi, abafere ne bamufera, esente eziri mu bizinesi ne ziggwawo, agenda ku banka yateeka ebibiri n'ajjayo 1,000 n'atandika buto bizinesi nga ne skill gyeyongeddeko. Ekitegeeza ku guno omulundi kijja kuba kizibu okumufera oba tukwataganye. Ani bagamba okumanya tekukoma, ne bw'okyadde akuba eŋŋoma n'okina. Kaakati Mister Katikkiro, kakuba ekibalo nga nsinziira ku sente gy'oyogedde. Ogambye singa omuvubuka yenna abadde miliyoni 5 tatawaana okuzimba, wabula agende China mbasuubule. Katikkiro, wali okoze ku bizinesi yonna ng'abali mu debate kikuyisa mu maaso, kyobadde olina okubabula okusinga omuvubuka aba n'obukadde 5 akwateko obukadde 1,000 azimbeko ennyumba enkyamunkyamu, afune obukadde 200 abuteeka ku banka, afune obukadde 150 abukolemu bizinesi. Ekyo kyobadde olina okubabula. Lwaki osobola okukola bizinesi leero ya miliyoni 5 n'ogenda okuzimbako, enkya ne bakufera, oba ne wayitawo omwezi bizinesi n'ekyakalana, esente zonna zisobola okugwako n'osigala ku zero nga tewazimba nnyumba? Ekitegeeza Olina okusigala ng'osasula rent. Katugeze osasula 20,000, oluusi olinamu ne ku mabanja. Katonda n'akuyamba n'ofuna akalimu nga bakukozesa essente gye bakusasula zikumala kusasula rent nakulyako koti ne fiizi w'abaana. Kati omuntu eyazimbako ennyumba enkyamunkyamu n'akwata 2 miliyoni n'akiteeka mu banka n'akwata 15,000 n'akitandikirawo bizinesi, abafere ne bamufera, esente eziri mu bizinesi ne ziggwawo, agenda ku banka yateeka ebibiri n'ajjayo ekikumi n'atandika buto bizinesi nga ne skill gyeyongeddeko. Ekitegeeza guno omulundi kijja kuba kizibu okumufera oba tukwataganye. Kyaki kuva eri ogamba abantu temuzimba nnyumba, mukole bizinesi. Ate n'ebyo byenkugambye tokkirizibwa kubyogera. Singa omuntu gw'obigamba kigwamubadde kapito. Okumanya tekukoma, naye temutuwa amagezi nga temutuwadde kapito. Nze ngenze.